Mamenje. Wangi taata. Ntwala tata mu ddwaliro. Mugenda mu ddwaliro? Yeah. Wasula no tata. Bulungi maama. Wasizeeyo otya? Bulungi. Kale taata enjo. Katugende basikaninge oba x-ray kyonna kye baagala. Mulimu n'okusikaninga. Mwebiri. Tugende tulabe. Kale. Kale mutuuke bulungi. Kale, weeraba. Kale. Charles waali? Waali ku gate. Okay. Annange omutwala agwa n'okugwa. Ate mama madaala ki bannange gano. Ye lwaki munne mujje muterewoko ku lifuti nze nga nnyinza n'okugwa nemmenyeka. Naye nange maama. Lifuti bagiteeka ku frame. Museewo nga gange nga yange. Nga yo weka weka. Yes. Mpulira entunnunsi nze nazinkuba. Wasuze otya nno maama? Sooka ondeke. Gye ndi nasuzeeyo. Okooye nnyo ku madaala. Maama. Amadaala gaago. Ojja kugamanyira. Yambuka kkirira, yambuka kkirira, yambuka kkirira. Nze sikyabisobola ebyo. Ogenda kugamanyira. Gy'onaakoma okugambuka nga bw'ogakkirira, ojja kugamanyiira. Naffe bwe twali. We. Naye kakati ggwe oli muwala muto. Nze neekulidde. Kati kola dduyiro, awo wanga ali mu kudduyiro ng'okola. Ate edduyiro egenda okunzita eyo gy'ogamba. Nungi w'ogambuka woga era buli kawungeezi beera nga okolera oku exercise. Mpozzi oyagala kunziika. Yambuka kkirira. Onoonya lumbe lugenda kunziza 40 kati si bwe kiri? Maama ekisenge wakyagadde? Kati mulimu ki kye nnina okwagala, waliwo ki kye neegombyemu ki ky'ogamba nti njagala. Omanyi obudde bwe namaze nga nnongoosa ekisenge ekyo. Si kibi kale. Era ebyo ebyamu ebya bulijjo kitanda mufaliso ssuuka. Waliwo ekirala maama? Weggaliddeyo ne Wadde onteereddewo ekyenjawulo? Nadde nkugambye oteekemu ekisumuluzo ng'ogenda okwebaka. Kyokka Nabankema olina ekyejo. Nze saasibyewo naye nga siyina kyatuuseeko. Maama tewataddemu kisumuluzo? Nga kyaki? Saasibyewo ng'ate tewali kyantuuseeko neebasa bulungi. Maama tewali yazze n'akonkona. Ng'ayagala ki? Abantu batawaanya nno ekiro nga abantu beebase. Kyokka temusibaawo nzigi. Kati kyokola nagambye oteekemu ekisumuluzo omumwo. Wala eri naawe. Omwange kyogala nammwe mwesibiranga mwesibirayo ng'aba expecting ababbi. Just gwe nadde nkugambye oteekemu ekisumuluzo naye kati. Kankubuuze mwana wange lwaki onneeraliikirira? Si kweraliikirira naye nze ntaasa ggwe bulamu bwo munnange okaddiye. Ate tonkaddiya nnyo. Ate tonfuula na musiru. Kale ky'ogamba kati mu nnyumba eno yonna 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 ku mulyango kuliko asikaali. Enzigi mulina za bagala proof. Naye eno yonna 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 waliyo enzigi. Kakati nga tekiba kigenda okuntuusa. Ngezaako okukugamba tosobola bitegeera. Era sijja bitegeera bino. Tosobola kuba mbadde ntaasa ggwe. Naye ekyolwaliro teekamu ekisumuluzo. Teekamu ekisumuluzo osibeewo ne wowulira akonkona toggulawo okuggyako ng'owulidde nti Nabankema nze nkonkona. Waliwo obuzibu bwonna, waliwo ky'owulira ky'oyagala okuŋŋamba ng'okisirikidde, waliwo ekigenda okuntuukako ky'omanyi ky'osirikidde kiki? Kyenkana era wayinza okuba wekiyinza okutuukako maama. Nga kiki Nabankema ky'otaŋŋamba? Maama bino ebiyita ekiro maama. Oyinza okubeera weebase omuntu n'ajja n'akonkona. Sinakindi oba emizimu maama. Ate naawe tojja kunsiruwalirako. Mu nnyumba muno mulimu emizimu. Gijja kujja nga tosibyewo totaddeeko kisumuluzo. Nze nkubuulira. Naye w'onaateekako ekisumuluzo tegiyinza kuyingira kuba oba oggaddewo. Mizimu. Kati nno kankubuulire mw'osiriwalira omwo. Emizimu nze mmanyi giyita ne mu nzigi ne bw'oggalawo n'okuteekako enjegere n'oteekako buli kimu omuzimu tewali bwe gutayita. Guno gusobola okuyingira. Kati mpozzi ng'olina ky'oyagala okuŋŋamba naye ng'okisirikidde. Naye oluusi munnange n'ebiyinza okujja kiyinza okuba nga munnange nabyo naalibadde nga nti bijje. Nga ki maama? Tomanya. Maama otegeeza ki? Tewali mwana wange tewali. Naye tukyali awo. Nabankema. Wangi maama. Bye ŋŋenda ndaba mu nnyumba muno nga sikyabitegeera bulungi. Ebiki? Kiki lwaki mwerumaaluma ng'obukuku buto gwe ne balo Waliwo ki? Maama taata Enjoy atantegeera. Takutegeera ati? Tantegeera, yaganira ddala okuyiga biki byenjagala ne byesaagala, yanyombya. Kyoyagala okugamba emyaka n'ebbanga lye mumaze era temutegeeragana? Nze namutegeera naye ye tantegeera. Ate atya? Kati laba bye mwakoze. Yasoose kukubira ggwe essimu nze nga tankubidde mbu oleete Namusoke. Okyali ku ebyo? Byanyiizizza ate nze nabadde mbitegedde. Simbadde mmanyi obwo obusonga butono nnyo era bwe mwayambuse ne mulwayo mwabugonjodde ne buggwawo. Maama bwasigaddewo. Bwasigaddewo. Obwo obusonga obutonotonotono bwo ne bukutabula wena wena n'ozimba n'obanga ssekkoko. Teyambazeemu magezi wadde wadde. Nze nagamba ebintu ebikunyeza ekikulu munnange naawe olina obuntuntu obugenda ne weekolakola n'ozimba n'okola. Kaakati munnange omuntu agenda kukukolera ki? Antegeere, antegeere. Ate okuva mu ekyo okutegeeragana kitwala abantu aba kutuula wansi n'omugamba munnange ntegeera naawe n'omutegeera. Kati gwe bw'onoozimba n'oga okutte essimu naye n'akwata essimu n'aŋŋamba tyomanyi. Maama. Ye bw'alaba annyiize lwaki tajja n'ambuuza nnyiigidde ki? Kati gwe bw'olaba ng'onyiize lwaki tomukubira essimu n'omugamba munnaye taata w'abaana kino munnange waliwo ekinuma jangu tutuule tukyogere. Ye aba tamanyi bye yakoze. Bw'aba alabye nnyiize ajja ambuuze maama Enjo kiki? Lwaki toli bulungi? Nabankema. Naye yasigala akola by'ayagala. Abaami baffe bano olaba tulina bakwata nga babbebi. Ate ffe balina tukwata. Gy'okoma okumukwata nga bbebi ate naawe gy'akoma okukuyisa nga bbebi. Naye kati ggwe bw'onoobeera nga aduuyi oli muyeekera mu nnyumba eyiyo. Olowooza ki ekigenda okuddako? Maama nze nkufaananira abayeekera. Tonfaana, sigambe nti oli muyeekera oba nti onfaananira abayeekera. Just nkireese buleesi nti munnange olina okukkakkana nga mulina okukkaanya. Naye aba alina okuntegeera. Ebintu byakutuula wansi. Kiki ekyo? Jangu antulabe. Maama, watandise ddi okuliira mu silver plate? Sikulira mu silver plate, bulijjo sirira mu silver plate. Jangu eno tulabe. Eyo si mmere. Emmere kati ogiriira mu silver plate, amasowaani gabadde ki? Anti maama amasowaani leero nze abadde alina okwoza amasowaani. Ontyo. Kati engeri gye sitaaliridde ku masowaani, Namusoke yagenda okwoza amasowaani kuba nze ndiridde mu silver plate. Male njoza egiraasi yange ne fooko. Leero gw'abadde ayoza ebintu. Kati ate ffe bye tugenda okukozesa. Anti maama nze saabiriddeko kati kitegeeza biri weva waliyo ebikyafu nga Namusoke yabyoza kuba nze ndiridde ku silver plate kati kitegeeza mwe temunalya ani abiririddeko. Ate ekyo Namusoke akimanyiiko nti leero yayoza ebintu. Maama takimanyiiko naye nze engeri gye ndiriridde mu silver plate nenywera ne mu giraasi nendisa ne fooko emu. Kati kitegeeza ebisigadde yagenda okubyoza. Yagenda okubyoza. Gw'ogenda kwoza bino by'olina binene. Maama nze ngenda kwoza giraasi ne fooko, silver plate nga ngifunyafunya nkitwala mu kasasiro. Wangi maama. Kwegamba Namusoke ayoze ebyaleero n'ebyenkya. Kiri wano. Anti maama bye twakozesezza leero byokka Namukasa byagenda okwoza ebyenkya nze ngenda okubyoza. Okay. Genda ompitire Namusoke. Owaye, sooka ojje ondeetere remote eri. Naye Kemigisha weepanka. Emmere ogitadde mu silver plate maama wuliire omwo toyagala kwoza bintu. Akwata munnaye agize mbadde nja kulaba oba ekola. Remote ekola. Ekola remote. Muwala, mpitira Namusoke. Gwoba ompitira, mpitira Namusoke. Kandi abo oba yanaabikkiriza munnaye gwe by'oteesezza. Ebyokwoza leero ebintu. Wangi maama. Waliwo embeera gy'otuukako naawe n'okkiriza. N'okkiriza. N'ogaa kati eno embeera ennyiize. Mwana wange, okikoze. Kati awo kinneme sirina we ntandikira nakiwolerezaako, sirina we ntandikira kyogererako, sirina we ntandikira gamba nti kati oba kino na kino. Wabula okikoze. Maama otandise. Weebale okikoze. Kiki? Nze bukyanga neepanka leero mpanise. Okikoze. Maama naawe gy'okoma okaddiwe otandika ntondo butondo kati. Ankaddiwe naye weebale. Ntondo gy'okoma okaddiwe entondo nga zeeyongera nga zeeyongera. Kati mbw'owanise owanise eki? Aye ne nkubuuza nga tonziramu. Mmwe bano muliriddawa? Nzijja. Waawe bagambye siwulira. Era mujja muyomba. Nze mugambye akuyita awo omuyita n'atandika okuyomba maama. Mama wanje mama. Namusoke. Wanje. Leero ani ayoza ebintu? Ono. Ani? Si gwe ayoza ebintu. Mama, mama olaba nze naliridde mu silver plate ne giraasi ne fooko bye ngenda okwoza. Ebirala Namusoke yabiririddeko. Kati yagenda obyoza. Anti leero ani ateekeddwa okwoza ebintu? Ono maama. Mama Angel jo nayozezza ebintu. Mama jo yayozezza ebintu n'ayoza emisana nze n'enjoza ebyekiro. Kati kitegeeza ono yalina okwoza ebyemisana. Mbuuza leero ŋŋamba olwaleero ani ayoza ebintu? Anti mama olwaleero nze mbadde njoza ebintu naye ekiro nayozezza ebintu. Si gwe abadde gwe ayoza. Kemigisha lwaki obuzaabuza? Mama si buzaabuza. Omulaba olugezigezi. Ate gwe to. Oyagala kukola ki? Mama tewali. Mama anti ono yamponize dderi waggulu mbu ayagala kumala. Wama mama olaba. Sirina kye mukoze. Nayozezza ebintu ekiro nga saagala wasulewo ebintu. Nze ebyo saagala bimanya. Kemigisha. Mama tebigwawo. Ebyo saagala bimanya. Nze njagala okumanya ani ateekeddwa okwoza ebintu bya leero. Anti mama nze mbadde nnyina okwoza. Ekibi owoza nnyo. Owoza nnyo toyagala onaayogere. Mama siwoza mama ono mama tayagala kukola mirimu. Tonsonga. Mama kuva lwe bamuleeta olaba lwaki wali tayagala kukola mirimu. Ate nze nkola buli mulimu wano. Naye nasigala nga yeebase kati olaba mbadde nva mujja mu Naye lwaki tosirikako? Bw'ayagala okukola emirimu n'emmere ekulemye okuliira ku ssowaani oliira ku silver plate. Olw'okuba toyagala kwoza bintu. Maama olaba njiriridde ku silver plate kuba nze ono tayagala kwoza bintu kati wendiira ku ssowaani agenda agamba aa leero gwagenda obyoza. Wamma mama Angel wali ontumyeko omulimu gwonna gwonna okuva Wamma emabega. Mama olaba ono yalo akola essowaani olaba oli gye yaliiriddeko oli jjajjaffe gye yayozezza. Ekibi gwe owoza nnyo ate olina empaka tokkiriza. Mama olaba Atokkiriza. Leero gwayoza ebintu. Gwe oba olidde ku silver plate zo ffe tetwagala mmanya. Mama olaba ono ebintu byonna byonna ebiri mu sinki olina obbyoza olwaleero. Mama ono yayoza. Gwayoza tonneesibaako gwayoza. Namusoke gwe oteekeddwa kwoza ddi? Enkya. Enkya. Mama olaba. Kemigisha ebintu bya leero gwe alina obbyoza. N'ebyejjo ekiro ye yabadde alina obbyoza ne mmuyamba ne mbimwolezaako nga njagala kukola omukwano. Buli mulimu ogubeera wano ayagala ngukole nzekka. Kyokka nga kati wakola omulimu n'agamba mbuze yannyambyeko. Kati leero gw'aba ayoza ebintu kuba gwagenda Kati obbyoza. maama ono ye agenda Genda olye emmere yo ojje oyoze ebintu ebiri mu sinki. Kati maama engoye ani agenda ono teyayozezza. Mwe mumanyi engeri gye mukolamu emirimu gyammwe. Genda oyoze ebintu bagambye oyoze ebintu. Abula munve mu maaso. Gwe Kemigisha. Wangi maama. Ng'olina ekizigiro ku liiso wabadde ki? Wangi. Eriiso ndaba ng'erizimbi. Mama ono yankubye. Yakubye? Ye. Namusoke. Wangi anti. Munno wakubye waaki? Oyo yabadde ammanyiira. Mama nabadde simmanyiira. Mama olaba yazze mu buliri bwange. Tewanvumye. Olwayingidde ekisenge kyange teyakonkonye. Yadde okubuuza n'asula yagambye mbuzi ki esula mu buno obuliri. Nze nveeyo njale obuliri bwange bunyirire. Ne muga siri mbuzi ndi muntu osanzeemu muntu n'atandika Mama Angel wulira. N'okuba. Ono yanvumye ono. Yanvumye mbu ndi mukene. Yanvumye mbu ndi mukene. Yangambye ngenda kukukwata bwe bati nkuteeke nkukwate namugambye ezi ne muganze nvaako nze wano tetulwana n'angamba nja okubumbabumba bwe bati nkuteekemu eyo piro obuliremu. Gwe nga gwe gwateeka mu piro. Nze gwateeka mu piro. Namusoke. Oyo ye yabitandise mama Angel. Ono ayagala okulwana ate nze saamukutteko. N'atandika okunkuba. Okakasa tewankubye. Lwaki? Nze saakukubyeko. Lwaki tewamukubye? Anti mama saamukubye twabadde tukyalwana. Nentya oyinza osanga. Lwaki tewamukubye? Gwe gwe. Mama olaba. Gwe. Kiki olutalo terwawedde. Kemigisha. Ugwe. Ng'odduka. Mama ono ayagala okukuba banne. Ate kitegeeza kudduka omubiri gukuyamba ki? Nti mama ono Mukka bukka. Mubiri gukuyamba ki? Oli mutiitiizi bw'otyo. Mama owulira? Ate bw'otakola ebintu mu butuufu bwabyo ggwe. Mama owulira? Mama nze simuddamu. Oyo takola bintu mu butuufu bwabyo. Oyagala mwongera? Nedda. Njamuwa, njakuwa. Olagawa. Mama omulaba. Nze aba nkuba buli ddakiika. Yakunyiga. Mama kale nze naye ambonyaabonya. Ofunya n'ekikonde. Mama omulaba. Kati mboolagawa ogenda mu kisenge sikusangeyo. Gyolaga sikuweereyo. Sikuwe. Abaana. Gwe Namusoke. Namusoke. Wangi mama Angel. Wabula va ku munno. Wangi. Kyewamukubye tekyanoze. Anti abeera mmanyiira nja mmunyiga nze. Ojja mmunyiga omukuba n'omuggyamu amaaso. Sisobola gamba. Wuuno obadde onaatera omutuuka mu liiso. Kati singa waliggyemu. Waze wano kulwana. Wewagenzeeyo nga bakuleeta mama ng'akukomyawo wano yagambye okube buli kimu ekyo ky'osanga mu nnyumba. Anti kati nja mmukuba bw'akola ebitategeerekeka amanyiira buli kadde nja mmukuba. Omukuba gwamuzaala. Gwamuzaala. Nedda. Totuleetera wano bizibu. Omulaba ayinza okuba alina ebirwadde bye ebimuluma ajja kugwa eri azirike ffe tufune obuzibu. Bajja kujja bakwate ffe olw'okuba ggwe nnyabo olina amaanyi togambwako toyagala kukumanyiira. Ne mama Angel oyo omwana alina akamanyiro kangi. Kaleke mugambeko obugambi naye tokuba. Wakuvuma naye muvume naye tokuba. Naye nno kantu ggwe kati oyo omukazi omukulu oyo naye n'omusitula otya? N'omusitula n'omukuba wansi ekigwo. Namusitudde dda. Wangi. Saagala kummanyiira. Kati bw'omukuba wansi n'ayabika. Ng'avaamu omukka. Wangi. Namusoke. Namusoke nno bajja kukuba ojja sanga atakubika nze nkubuulira. Obwannaluwali tobuleetawo wano eno. Lekera okukuba banno tewaze wano kulwana. Okitegedde? Siddamu okuwulira no nti mwalwanye. Ne mama Angel mugambeko. Akitegedde. Nze wanaddamu okunzirako. Ng'okola otya? Tewali. Nziremu okuwulira abalwana.